Lwabadde lunaku lwa jjo, omwami amanyikiddwa nga Mathias Mpuuga Nsamba ng'ono nno mubaka okuva mu constituency y'e Masaka eyo, yavuddeyo n'alangirira press conference n'agamba nti enkya oba olwaleero ng'ennaku z'omwezi abiri mukaaga omwezi ogwokusatu mu mwaka 2024 agenda kubeera ng'ayogerako eri eggwanga wakati ku nsonga ezigenda mu maaso wakati we n'ekibiina kya National Unity Platform wamu ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu onono era zigenze okukola ssaawa 4 bwepo nga yatuuse dda wali ku Paalamenti y'eggwanga erya Uganda ne bannamawulire nga nabo basazeeko dda nga enjogera y'ensangi zino okwegenda mu maaso okwera ng'oboolyawo nga eyogera era ono bannamawulire bamaze okwera nga beepanga bulungi baddewo zi kamera bajjeeyo ebikola byonna babiteze bulungi nnyo nnyini ddala bajjeeyo zi rekoda n'ebintu bira efanaganako bwebityo gamba peni n'empapula byonna babijjeeyo okubeera nga bawandiika omusajja ono omutawaana ennyo amanyikiddwa nga Mathias Mpuuga byagenda okubeera nga ayogera eri eggwanga jjukira ono ali wakati mu kubeera ng'oboolyawo ali mu kusomoozebwa okw'amaanyi okwetooloola eggwanga erya Uganda ne bannayuganda bonna okutwaliza wamu wakati mu mbeera egambiddwa okubeera nti ayina ssente ezigambiddwa okubeera nti zeyalya mu bumenyi bw'amateeka ezibalirwamu obukadde bw'eggwanga erya Uganda 5,000 gwesobanya bo ampuliza bwe njogera ku bukadde bw'eggwanga 5,000 mbategeeza okwata akakadde akasente za Uganda kamu n'obala paka ku bukadde 10 kadde n'omala n'obala obukadde 10 emirundi 5 okweza obukadde bw'eggwanga 5,000 oba kitwale nti nno obwo kuba kubulako ndozo kadulanga 5 okwera akawumbi gwesobanya bo ampuliza wakati onako olwaleero mu bigambo byayogedde kamishona ono omuyite Mathias Mpuuga avuddeyo n'ategeeza n'agamba nti ye nga kamishona wa paalamenti Honorable Mathias Mpuuga agamba nti talina nteekateeka zonna kuva mu kibiina kya National Unity Platform kyatandikawo ekya National Unity Platform era ng'ono abadde ayogera bino abadde awerekeddwako omubaka amanyikiddwa nga Honorable Joyce Lwagala Ntwantwa ne Honorable Abedi Bwanika ono ayongeddeko Yes, si muli wanguzi era talibeera muli wanguzi nga abasigaddewo we bagamba wabula bino olugudde matuga bannayuganda bangi bavuddeyo ne babiwakanya nga bagamba nti ekyo kye bayita ekyo kyokola oyo politics kwekaza bagambye Mpuuga ebyokola byonna bira oli mu mbeera egambidde okubeera nti ya politics oli mukwekaza wekaza wabula kwakola kintu kimu kwata ekkubo tambula va ku ntebe egambidde okubeera bakamishona ogikwasezaake abannayuganda Uganda ebyo bigambo bya bannayuganda ebimu ku byogeddwa waliwo mwami wuno amanyikiddwa nga Lucas Mpiima ono yategeeza Mathias Mpuuga n'amugamba nti gwe oli mu politics va mu kwekaza va mu politics kola kintu kimu kola ky'oteekeddwa okubeera nga okola Muhammad Mukadakaba ono ng'omugudde matu avuddeyo n'ategeeza n'agamba nti kati oba ani abadde amugamba okuva mu kibiina kya National Unity Platform n'amugamba nti Ssebo Mpuuga twali n'omu yakugambye nti kwata ekkuve mu kibiina kya National Unity Platform naye kola jesi kola kintu kimu kwata ekifo ky'owa kamishona okiwe omuntu ategeddwa okubeera ng'akitulamu nga ekibiina kya National Unity Platform kwe kyalonda wabula bino olugudde matu g'omusajja amanyikiddwa nga Dennis Seguya ono agambye nti twali akugoba munuupu Ssebo wabula era bino olugudde omusajja amanyikiddwa nga Omulangira Kanaakulya akugambye agamba Mathias Mpuuga alinde balala nkugambye gwe sobanya ampuliza ku mukutu guno ogwa Shalom Television Uganda Dr. Enzai Muzee nkuweereza nkutuusaako ebigambo bya Mathias Mpuuga by'asobodde okubeera ng'ayogera oba ku bimu by'asobodde okubeera ng'ayogera akawungeezi k'olunaku olwaleero oba ku makya g'olunaku olwaleero bali ku Paalamenti y'eggwanga erya Uganda ono nkugambye abimu ku bigambo byayogedde ategeezezza eggwanga nti nga batalina nteekateeka zonna kuva mu kibiina kya National Unity Platform kyatandikawo era jjukira nkugambye ono abadde ayogera bino ng'atembeetebwa omubaka kwa omukyala ow'emitiyana amanyikiddwa nga Honorable Joyce Lwagala Ntwantwa wamu ne Abedi Bwanika ono ayongeddeko mpuya yogedde agambye nti si muli wanguzi ng'abalala we bagambya wabula bino olugudde matu ga bannayuganda bangedde okubeera nga bakubagana bogedde okubeera nga bamuteera akaka bagambye nti badde nkyakuwa ku ndowooza za bannayuganda kati nkugende kuya gundi kuyona omusajja amanyikiddwa nga amanyikiddwa nga Ghetto Kid agamba nti omusajja ono yeekaza bwekaza Shafiki Idi agamba nti
Agamba nti mwali mpawengwa mpuga temutumanyira wakitandika ddi oba wasanganidde baba Uganda si lwangu. Ono amanyikiddwa nga Julius Jacob agamba nti Nuupu ye gaba Mirukadi. Ono Mayanja Vincent agamba nti press conference y'omwaka mpuga agikoze. Ono amanyikiddwa Kasimu agamba nti omukalu tajja busera omukulu omuwulidde kimutuddemu. Ono Matovu Edward agamba nti kati bifuuse byakwetuma. Aha, abuuza mpuga nti kati bifuuse byakwetuma kakati gwe sowanyawo ampuliriza naawe osobola okubeera nga oteeka waawo endowooza yo. Tugenda kubeera nga tugisoma mu vidiyo yaffe eddako. Wapula kukola kintu kimu, subscribe ya kumukutu guno ogwa Shalom Television Uganda. Tugenda kubeera nga oteekawo obubaka bwo, tugenda kubeera nga tugusoma mu vidiyo eddako, naawe ojja kubeera nga oboolyawo obuwulira. Ono Erika Steven agamba nti mwami masayansi oyo alimba ekibiina akisangawo. Ono Nancha Aisha agamba nti ono tali ku mulamwa naye agamba nti basanya asamba ddi ya labbi omuntu ave mu katemba. Ono Emubiru Edward agamba mpozi yatandika ddi ekibiina ekyo. Ono Lydia Asimwe yeebazizza Honorable Joyce Bagalantwatwa. Ono Ekakooza agamba nti mpuga alimba. Fred Don agamba nti mpuga alimba. Aha, ebigambo eby'enjawulo bigenze okuwera nga obendoza za bannayuganda ab'enjawulo bagenze okubeera nga bayisaawo paka obw'enjawulo. Ono amanyikiddwa nga Robert agamba nti musajja wattu mpuuga agaanye okunoba amanyi ebweru si byangu. Ono Esenolopo agamba nti mpuuga yeetaaga rehabu. Ono Ekiyimba agamba nti mulimba nnyo Abedi nga simulaba ne baagala. Ono Yeroni Rukoya agamba nti twagala alekulire ku wakamishona. Ono Brenda agamba nti biweddeyo. Ono Etimo agamba nti kitandika uddi. Ono Abedi Nkwanga agamba nti do you expect a corrupt individual to accept that he is corrupt? Never much respect Bobby Wine. Ono Sally Derrick agamba obubayita obusoberwa songa bwezito kyagenda maaso gwe sabanyabo ampuliriza ku mukutu guno ogwa Shalom Television Uganda. Subscribe to the channel tuyina kuba tukutuusaako zigaba byonna byonna wabula ezo zimu ku statement eziwawaza bannayuganda mpuga zakoze n'endala zonna tugenda kubeera nga tuzikutuusaako wano ku Shalom Television Uganda. Jasikola kintu kimu, subscribe to the channel ate onyumirwe bunyumizi, teekawo comment yo, teekawo obubaka bwo, tugenda kubeera nga tubusoma mu video yaffe eddako. Olinange Dr. Enzaimo wano ku mukutu gwa Shalom Television Uganda. Subscribe to the channel tusobole okubeera nga tutambula wamu nnyini ddala.